Either way, like nishasema, whether I'm going to stay at the hotel or I'm going to be home, we just call parenting. Ata nikika nyumbani, sio lazima that, you know, something it's okay or whatever, yeah, so. It is the final channel, B in the know. Ama ule getuna sawe no gamwana mwala, Zari Hassan. Simanyi wati Zari Hassan. Hassan yo waya ni. Saweka ya lita ata wendo oza. Zari, yaze yo ewa Diamond. Mukuda yo, abantu bayo gede bigambo binji. Abantu bagamba Zari azeyo kolachi. Nawe mbade manyero gamba, azeyo mufumbo ba. Zari munjogera ya gamba. Co-parenting. There is one thing about Africans what we don't understand. Hatuelewi what is called co-parenting. Naweza kuja kama, even if he's got somebody, I can still come because it's home for the kids. You know, regardless of what happened between us, because we are co-parenting. Watu wengine wanasema, oh, atafikia kwake, sijui amerudiana vitu. No, but I'm just here for the kids, and we're just looking forward to have a good time with the kids. That's all. Co-parenting, abazadde kangambi mwaya ukana. Nga abazadde. Na ya abana. Nguna soro vila kuna nabo obo mwezi, oba wiki, oba naba kulete lako yuna kurumu. Abazungu ndoza eva singo kubeda na obula mwebuti. Ngomwana, aina, time jamala ne muzeyiwe, oba mwebuli wiki, koti ne mugamba, omwana ndomu tuwa ila tatawe, oba mwebuli wa mwezi gumu amubuzeko. Katizaya gamba, tako mieo mbufumbo wa Diamond. Aha, azekola co-parenting na Diamond. Kumule tila kubana walabeko. Amaze miyake vili ngatala bagana na Diamond. Na yu mwaka kuno ilawe gwali gutandika, muju kila Diamond aina sentezi ya wazari na gula benti liyeyo kubafideye. So, ndoze nkola gana eze bao, ntikale vyali wo, na ye katukuza abana, katiche ya kozo unako urwa joe chilo, ka video kano kafumia jie chilo, nga alaga. No, I'm just here for the kids, just to say. I'm here for the kids, yeah. Okay. And he's also obviously having the same aspect. Either way, like Nisha said, whether I'm going to stay at the hotel or I'm going to be home, we just co-parenting. Ata nikika nyumbani, sio lazima that, you know, something it's okay or whatever, yeah. So, it's so hot in there. Yeah. Yeah. Comments about the ninjas and Jawuro, Abamunga Wagamba. Oda ba Diamond just achala kubuchaze monsi nechigwa. Oro wadu we yali abaddeko nategera ati nyumba eyo we najisula mune ba ko tulobulunji oba enyumba eyo erina mereje fumbe yenja uro babu za Diamond ogenda kudda waka oboge nakusula mu hotel. But whether I'm going to stay in the hotel or I'm going to be home, we just co-parenting. Ata nikika nyumbani sio lazima that, you know, something it's okay or whatever, yeah, so it's so hot in there. Yeah. Yeah. Dawa mande nyumba ina nene. Na yesi manyi. Oba zari ya suze muoteli. Oba ya suze waka. Na ye, nyumba yumbanga ya liyeba deke ya mwe. Nzewe, mbela nze zari. Bani no kusula mungwe yo. Kuba mama nye nyumbe yo. Burunji nyo. Baga mbore yo rukade. Reruma nye sonda. So, zari aino kudayo mnyumbe yo. Akakase mbuno enyumba bajiera burunji mubuli kasonda angawe wabaka zimba ne Diamond. Na ye wanowe mbuliza mwabali kufaino chano. Senga omusajja awasa akuwasa. Kangambe alina abana na akuwasa. Ne waita waka sera ngabaya ukata na omuchalo omuchala najja okuleta omwana. Alabe kutata we. Mpuli la burunji, alawe kutata we. Mumakaga mwe nga gori mfumbo joi. Okirizo mchalo yo, okubere wakano gamba co-parenting. Oba mkole nkole ya mweyechi na Uganda, eyechi guo. Chemanyi abasinga kufaino chano, mwinzo okulo ndao nkole eyechi na Uganda. Kubanga mbutonde waba Afrika, echintu ya chote chivandemu, elaza livana eno kusetinga trends. Era neno baji settings ya co-parenting. Katulabe, katusubile nine nebe ila dadala co-parenting. Kubate wa inzo kube ila wu. Mwaisewe miezi muendanga tulabe umano woku satunga. Tetumanyu ani. Hei, katuga ambazari ate. Ani ya zado umano no. Juki la zari chasinga kubasire kuini bonabala. Zari azala. Hei, katona ye. Yamuwe chitone, tari akasente kona atakuwa chapa. Akasente akariana enebi hapa afulumia. Awasinga wano akasente bakarianga. Sigamba no kufaino chano, ngamba ni Uganda. Akasente bakari yanga, echume chigaye mpapula. Na ye,
Walo basire queen abali desente za abagagga wano mwaka ku mwaka na yengo okulaba ku lubuto lwe aganyabo toli rulaba simanyo bakoze saachi ko obate bali abindu bayinzo okuba bali asente nge bintu tebalya nacho kisobolekera dala olinga ali asente nenge bintu talya kubanga katugogere dala ku Angela Katatumba wano yagamba yalya obukadabiri obadadi Andre na yeda Andre yalaba ko wadde kapale ni yengo obukadabiri mye abukubye wali kutaka abugayiza nga kuma akasemberengi ni yenga dada Andre talabanga ko ku kigambo awempera dada Andre ingaleza amanyi ni ngamba abasajja twakuze emitwe twakoliza dala emitwe wachi mukubide ngalo obukadabiri oli wabakire iminga anti yabulya ngate wamazo mukolo waliwo mchara agamba mbo banaye wampanga ye 15 gumuchitundu no mwana aliguru eyo tasoma awo mbutufu tuongere mukama engaleza amanyi yakuwa omutwe musajja kubanga lwachi mukubire ngalo yagambye omwana wanokoye omwana omulina mundwale ku DNA na kugamba kasito musajja atandike bibozo ebyo tugende ku DNA akabonera akabaka soka okulagambu yalya eroli wajja gwe neroni no mwana wo bichibichi noli anga deragama kale wo omulina tugende ku DNA abata takugambye bugambi nti mu butufu nalya na yesika kasanti nze yakuzaalamu nengo okulya aba yalya soka tyo mchalo ono okusinzira dada Andre agamba tugende ku DNA chikonfirmi nze ndio nomuchala aliko girlfriend wa dada Andre because akiriza ndio mwana mumutwale ku DNA chitegeza yalya katuwe baba asobola okulya obukadabiri nga tolabye wadde kapali wadde ku kigambo lwaki ono gwalira ku kigambo tosoka nomuwayo ko kubuyambi nga DNA results wezijja ako kalowozo kanga naye omuntu omukulu Gulieri, Wazali na Diamond. Bona wombi baline bintu bye bakolanga mu butufu. Bali besana. I think this was the best East African couple to me, celebrity wise. Kubanga buli omu yalina kyagatta ku munne. Zari as a person is she's a brand. Zari nga ye, she's a brand that attracts news bichi byo nabe nabe bye tukola. Trending showbiz byo na aberako. Diamond at the time yali upcoming artist wadde kati ali established na even when you are established kati nga olabye ndi guli lino lize ndibatesedeo ka co-parenting chitegeza Diamond na sente zeyongedde muzine naku zabadde nezali because yeli nye trending so ulichalanga chigenda chifuna price nyimba ze YouTube yaweza da akakadde so chitegeza akasente keyongedde dala because ali mu trending chovula abantu no Diamond buli wabera awonga alaba waliwe ekibulawo akola yo story mu emfulo okubera ku charts za East Africa oba Africa world over chovula ba eno move ya zali okuleta abana osokira bango kuleta obulesa abana na yero muziki gubadde gukendedde muko kati nga yuguba gukendedde mu oyino soko okuleta yo constant yeno olabengo okikwataganya then otoluyimba oja kulaba ndoza munaku nga 3 week ojalaba Diamond nga atadde oluyimba ate nga lutrendinga because ye obulamu bwa showbiz. Waliwo omukyala nga ayinza okuba talina nnyo byakugamba. Naye nga abasajja atera okugamba omukyala oyo yalimu obugagga bwange. Tomanya zali buli gwabadde naye obugagga mwe buli alabika ayinayo oba kiki ekireeta obugagga. Ky'ova olaba omukulu ono gy'ojja obigattagatta Diamond aze yeegayirira zali. Because birthday mkwadde motoka Bentley then mwogedde of course tosobola kusitula busituzibaana nga obadde toyogera na mukulu wo na mwami wo so kitegeza abaddewo enkolagana wakati wa Zari ne Diamond okulaba ngeddawo naye ngeyo yonna eri initiated by Diamond kuola banegana amawulire getubawa kyabadde kitegeke nti Diamond alina okubeerawo ku airport buli kimu amawulire gakavalinge ensi yonna etegeere singa abantu tayo butwazi mu nkukutu era tetwandibagambye ne olabanga kyabadde kitegeke kankweka video kano man from Nairobi Kenya abalabi abadde final channel baganda bange mwebale gye mukole
Wakubanga we mmale cheguro mgende ku The Final Channel Zaneri kwali. Nyiga subscribe ugenda kuulira maule gonna. Ya, konka Zaneri. Bakube. Nziramo kujukiza gowe nali ku Final Channel to kusindika ka video ko chitu changu nyo. Ogenda bugenzi ku Facebook Da Final Channel, Da Final Spelled DA, ekigambo Final Channel mu luzungu noberanga osobola kugenda wali ku about. Na yene kirala wali ka flyer ko kenta dawo wansi. Ka flyer ko kenta dawo wansi kala gantino Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda dala maso. Enamba ya wali die ya WhatsApp eri MTN mulina okuteeka ko obuyambi obo bulina. Sinafuna wadde muntu omwampa obuyambi. Na ye nsigala nkujukiza nti ekintu kyenneeyama nina okukitwala maaso. Tobeereyo n'ogamba Zaneri alabika afunye obuyambi takyetaaga. Sinafunayo wadde omu bwati. Wadde omu ku mitwalo omwenda gye nnina. Sinafunayo wadde omu angamba Zaneri I want to be part. Okujjako waliwo yampereza omukadde w'okuyambibwa naye yabadde bunyaruguru. Ha, muganda wange nandiyagadde nnyo okuyamba omukadde oyo naye bunyaruguru. Ate akasente nga ndaba transport ayinza okugwerawo mu kutwala ebintu kuba nagambye ntwala basic needs buli muntu mbalire emitwalo 15 egy'ebirabo oba egy'ebintu byennyinza okumuwa. So olabanga ate distance egenda kutwala sente zonna sente zonna zigendere mu ntambula then ekyo kiba tekikola sense gyendi. Katuyambeko abali okumpi ne Kampala bwe munampagira then yakusobola crazy nga capital asobolo genda even outside Kampala. Katusoke tuyambe abaitolode Kampala, Kayunga Mukono, Wachiso. Mujja kulaba tugenda kuba rolling out. Of course, Happy Faces Give a Smile Project. Ngeri wamu ne Kawechipa, NGA yo ya Sheikh Ali. Kworo nako mujja kulaba Sheikh Ali abanyonyole. Kawechipa, chaja chitia, ere kula mulimuchi. Tuwakoze na partnership, tutekemu Give a Smile Project, tuitirao, tulabenga tuya ambako wanafe. Nga tukola Christmas Give Back, Christmas olobu wagizi wa mwe, mbebaza okumpagira. Era ne mbasaba, nditetufa kumulamwa, tuyingide mitwalo mwenda mwe 13, mbasaba nyo mwezi guno gendo okugwako, kubonu katuli mu November. November December sigadde yo mwezi gumu guno kugenda okugwako nga at least tutuse wakati w'omwenda guli kutuyamba okuweza 10. Kusaba busabi bambi sharinga, subscribinga, likinga, commentinga. Mu butuufu ndudo batumirako naye nkakasa video zonna ze nziramu kola ngenda kuleetayo nga abantu batano nga mbatumirako naye kansooke na bano. Aisha Prosi kutumiddeko, Shaibe kutumiddeko, Namukasa Victoria kutumiddeko, Lina Banks kutumiddeko, Fiona Malaika nkutumiddeko, Sheila Flower nkutumiddeko, Snap Channel Snap Records oyabera producer Tricky Beats nkutumiddeko entindawo, Alinda Sharon nawe nkutumiddeko. Ngenda kuba ntumira ku bantu abenjawulo wano ku Final Channel. Mbebaza bannayo okuwagira Da Final Channel. Era ne mbasaba mwongere okusubscribinga, mwongere okugamba abantu subscribinga, nga mushareinga Final Channel tulabenga tusobola okubeera nga tulina we tutuuka. It is the Final Channel, Zaneri, I'm out.
Thank you.